Ακόμα να τι αλλάζουν! Τι αε, τι αε! Τι αε, τι αε! Τι αε! Βέτα! Βέτα αε! Λέω le 26 avril, το τέμ μότωα, να κυμπυρίζει, λέω ντελελό. Μουνγού να κολλάλα, ατέ, μπόιοκα. Ω, τούτα, τώρα δούς πέσε την αγκόνα. Δούς πέσε τάω. Γιάκα, λιέλαγκα δούς πέσε, τσάω. Δούς πέσε την αγκόνα, παιδί, ουάνα. Ουάνα, αω. Να μόνοι αγκόνα, φλάμι να αω. Μπέτε λαγκά, ε, μπέτε σάνς. Σέντα, μουζέ. Tiens, c'est le bref, tiens, ma salle, c'est la même chose, distrait, des plaidants. Et toi, le chef, c'est le même. Et toi, le chef, c'est le même. Roger Fande, Roger Minatangam, hôpital. Roger Mze. Tiens, l'hôpital. Tiens, canon. Charger, Benda. Ok. Tiens. Ok. Merci. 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 Chazi kama ule mumu pike, pika mjinga, wee kamata. Pika, okay, kako wana. Mkwani jiza na tegwe mkwani ngwafe atugobelera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga ile Democratic Republic of Congo ngo kulwanagana ku kyagenda maso wakati w'abayeekera ba M23 na maje aga FADAC ngo kulwanagana kuno ku kyagenda maso naku oregulo okulwanagana kwabadde kwamaanyi wakati w'abayeekera bana ba M23 na maje aga FADAC mu bitundu okuli Rindi Bwaranda nga bino biri mu territory ya Rutshuru era nga okulwanagana kuno kwabadde amasasi gabadde geesooza wakati w'abayeekera bana ba M23 n'amagye aga FADAC kakati olunaku olwaleero okulwanagana nate kuba luseewo mu kitundu ekya Kibirizi wakati w'abayeekera ba M23 n'abalwanyi aba Wazalendo era akatambi kalaze nga abalwanyi bana ba Wazalendo nga bagamba anti bebalina ekitundu kino ekya Kibirizi era bano bagamba nti bakinunudde okuva mu mikono egy'abayeekera ba M23 ng'okulwanagana kuno okukyagenda maaso gye buvuddeko katono emabega abayeekera bana ba M23 bebabadde mu kitundu kino ekya Kibirizi era bano abayeekera bazze nga bawamba areas ez'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo wabula okulwanagana okw'amaanyi okw'abaluseewo kigambibwa nti ekitundu kino we twogerera kiri mu mikono egy'abalwanyi aba Wazalendo ye pulezidenti w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo nga we twogerera wakukyalako mu ggwanga erya France mu kibuga Paris era omukulu ono kigambibwa nti wakusisinkana President Emmanuel Macron wiikeno omukulembeze ono w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo yasisinkanye Ambassador wa France mu ggwanga erya DRC era bano boogedde ku nsonga ez'enjawulo omuli n'ensonga y'obutali butebenkevu obuli mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi kigambibwa nti yayogedde bulungi ne ambassador ono era omukulu ono yasisinkanye ne ba ambassadors ab'enjawulo okuli ambassador wa Belgium mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu ne ambassador wa America
mugwanga elia DRC. President Felix Tshisekedi nganekati achaganyo kutesa na bayekera bano aba M23. Abayekera bano aba M23 bavayo ne bagamba nti kyebaagala kiri kimu okukiriza okutula wansi batese ne government ya Felix Tshisekedi. Wabula President Felix Tshisekedi ye yalayira nokomba ku pasi na agamba nti tajja kukiriza kutesa na bayekera bano aba M23 era ye na agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti alwanyisa abayekera bano aba M23. Wabula nga okulwanagana kwo kukyagenda maaso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga n'abamu ku bibiina n'abamu ku bakulembeze mu bibiina by'obufuzi mu ggwanga lino erya DRC bazze nga balabikako nga beegatta ku M23 era bano bazze nga bagamba nti bajja kununula eggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu n'okuggyako pulezidenti w'eggwanga lino erya DRC. Stay tuned and don't forget to subscribe.